Program bwino kuwino kutye bwe tutambula jukira bulunaku luba lwa mande paka olokusatu n'olokutano sawa tano paka saa mukago gw'emisana tukira ntino mu program eno tuleeta abantu abakwatibwako ensonga enjawulo mbeera uma lukakande atenga mu control room wabeera mu tiriskola Derek ne ku kamera so n'olwaleero nduwa mukisa ntino neyongiddwako mulangira agenda kubanga yeyanjula tugenda kubanga tutanya ensonga nyingi nnyo daladala naddala ezikwata ku nso ku myaffe Buganda sinza kwanjula umusajja lubale wa omulamu tasamirwa uli musajja muganda siwe kiri omulangira soka we yanjulo tugende ndara musiza kunyume naba tulaba nembeba zakwaye budde wa motuliza oboli yao nokubati mukubakanya ibyozo awo munafe nebazanye banafe munaba tulaba ku YouTube comment nziraba ebwerwe bunayira nona anziraba abaliko banganti ya comment za tambude vuziti Noko saizo mkulu haiti wa Vincent Lueria. Oyo ye avira mkufuma wafumi. Nitu kwebaza na mwe mtomobira yo. Watu manyaba mbasa suwa kule icho. Nyo ulizo. Bobo ulize vilo uzo vyafe. Nyeso yungiri jetu zogira mu, jetu zitanya mu. Tichukita kisa kufuma. Tichukita kisa kufuma. Mula angira. Lualero chenjaga la tutunurenga. Tuna magenda wala. Buo tunurira antino nyafe Buganda. Etude kutaka. Itaka lieri fula Buganda. Watali taka tetusobola kubera ku Buganda. Siwa chiri? Elu Buganda taka. O Buganda taka. Na yeo oja kweka anga, chibuzo chino zenga chibuza ulunaku. Luwachi mwe abala angira ba Buganda. Mwe musinzo kwenye gira mumivuyo jetaka. Okusinga abala angira be bitundu evila ratugeze. Abala angira be Toro, abala angira ba Nkole, abala angira be Busoga. Tojja kusanga ndolito nyo ebusoga tojja kusanga ndolito nyo eteso oba mwankole nga endolito eziri mu Buganda lwaki mwe abalangira mwe musinge nyo kire yiminga ekyo kubiri chenjagala lwalero otanye lwaki mwe mukire yiminga mulinga abagala mwe bananyini Uganda buli owabere ettaka owulira wa baganda abalangira baganda abalangira abantu abalala tebalina ttaka wano mu Uganda Oyaudde Buganda ng'ensi yange oba Uganda ng'eggwanga. Uganda yonna. Olwensanze ke bunyoronga nkiriminga ettaka. Olw'ebusoga. Lwaki abalangira baayo bo tebakaayana nnyo nga mmwe mukaayana wano? Ensonga twaligenze ku nsonga. Ensonga twagyogera kudda. Nedda tutandike kati lwa nsonga olwo twayogerera abantu tebasobola kufuna mukisa. Twakyogera ku pulogulaamu yaffe munyenye ne mbagamba nti singa jajjaffe Kabaka Mwanga. Yagenda maso n'obwakabaka bwe nga tiyali bwamulu kwabamu abaganda abakwesa omululu gwabwe bino bina tibyanji baddewo nti takira biremu lyafugibwanga ofiisi ya nkuluzi yakatikire w'ebyalo bwebityo bino bina tibyakola ki tibyandi baddewo singa jjajjaffe Mwanga oba Kabaka Mwanga Daniel Mukasa Kiwamirembe bino bina tibyandi baddewo kati omululu gwa iti abantu basapuluka gwa bakisingiri jjajjaffe wangangusiddwe sisirizi Bali si omwana bamutuuzizzaako kyekyaviirako ensonga yonna eno gy'olaba naye ng'asigamba nti nabalangira kituufu bakireyiminga abalangira n'abambejja bakireyiminga ekyo kye baafuna okuyandira ku ndagaano yolinda ng'ekolebwa kati simi nti omuntu nga gw'okoze eddaama eryo n'ogatti omwana nge muwadde egindi omwana nge muwadde egindi oli muwadde egindi ate bwatuka kikireyiminga nga waise emyaka nga ataano ate aba n'ensobi tukireyiminga ebyo byetwafuna mu ndagaano kyenabaganda abatulinako obusungu kati tebwandibaddewo singa jjajjaffe Mwanga yagenda mu maaso n'obwakabaka bwe nga bwali butambula kuba bwe yabeererawo byonna bina tibyaliwo naye ng'alina amateeka ge nga ye ge yali yalwanirira oba ge yali yakutwa ku bitundu ebirala ensonga gyayigala tutunuleko gye tusimbeko nnyo essira y'ensonga ya obwakabaka bwa Buganda okusookera ddala Nsonga iyo nsonyiwa. Njuza yuza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda mukulu wange Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. Nawe okikkiriza mukulu wo? Olukiiko lwa leero. Nedda okikkiriza mukulu wo? Aba mukulu wange. Aha, Kabaka omutongole. Kabaka tabeera mutongole. Omutongole abeera wa ku kyalo nti ensonga zino ng'oboga nti we zaatandikiranga wansi nga zijja emmengo. Zatandikiranga eno mutongole n'azitongola n'azitwala obusaza n'azisaza nezigenda mmengo kati Kabaka taba mutongole kimamukulu wange muzayuza
una kuvalira sabudu kubanti azi obajja kulebika keri obuganda asomwe kugula olukiiko lwaliro nenga alabika nnyo kati mwaka guno bujanga kutandika alabisa obuganda nga loza te talabise nyoroza ensonga eyo nga alabise nnyo gye tuli tulina bigumira nebaza mama n'abagirika Sylvia najjira ina na joli njagala okimanyiro kitegere nti nakibinga nze nganzi obuli yao n'obuganda n'abanangira n'abambejja ne banali nyaba na masuri basobudde okwogera ko nabo ku machago lwa leero bakwebaziza nnyo tukwebaziza nnyo olw'ensonga joint wabaddeko ku mikolo egimu n'olaga omwana wa Buganda kikyasaanidde okubeera abantu baffe mama yogedde ku nsonga y'obuteera birawulimi lwaffe nti abaana basomye nnimi ku masomero nadde wakanga abazadde tebakola ki ensonga nkulu nyanga bwe yagyogeddeko eyo ensonga etera okugwa mu nsonga zitubagambe ennono ennono yaffe olulimi luno lujjayo nnyo ennono y'omuntu naffe tukiraba olwesi mu mukyalo omu alina ne masters ne PhD neye wabeera mu paliamenti ya South Africa ateesa mu Luzulu sisitimu yevunula ekola ki ngaba China bababeera abantu otwandibadde kati maama nkwebaza bigambo nabiwuliriza bulungi webale nnyo tojja ng'oku mulangira obwakabaka bwa Buganda waliwo abantu abakomplaininga nti osanga tebutuukiriza ebyo obwakabaka bwe bwandibadde bukola nga buyamba abantu baabwo gwe omu kubalangira ekitegeeza oli mpaji nnene nnyo ku bwakabaka bwa Buganda ekintu ekyo kyogera kochi mu mpaji ezikola obwakabaka nzi sibamu abalangira tebabamu kiringa bw'olaba nti obuyisiraamu oli agamba nti bw'otuukiriza empaji ttaano ez'obuyisiraamu oba oli awo empeera ejja kubeera nga nnene naye bw'oyogera ku mpaji empaji yonna etula ku musingi nze obuyisiraamu mbutunuulira nsinziira mu musingi kati nsobola kubeera mpaji ng'omusingi gw'obwakabaka tegukola kingo omusingi teguliwo ogukola obwakabaka kikyo otegeeza ng'omusingi teguliwo nagamba mwawule kabaka mwali n'obwakabaka ekyo sikiruma na obwakabaka tebuliwo tuyina mulangira soko nyonyola awo abantu bategeere abantu bamanyi obwakabaka bwa Buganda Buganda mwali ni obwakabaka tebuli omupozi nga tomanyi kigambo kibaita obwakabaka ndi kati ekyo kutukiddamu buzi abantu bajja kikowa mbagambe twawule kabaka n'obwakabaka tuyina ebintu bingi omuntu mu ntegeera y'omuntu ennyangu nnyo kuyali badde asinzira otegeera kibaita obwakabaka naye obwakabaka tebuliiwo nakugamba nti obwakabaka bwa Buganda kye tuyita nti bwakabaka bakabaka babaddewo oboolyawo n'abalangira naye ngaobwakabaka bwakoma ku jjajjange yasembayo okubeera kabaka wa Buganda mu bwakabaka bwe kabaka Mwanga awo obwakabaka bwe bwakoma kati tulina bakabaka naye tetulina bwakabaka tebuliiwo yawula kabaka n'obwakabaka kati bano bafugaki naera n'embiri ze tuzze twogerako n'ennono yonna nga bwe yatambulanga n'ebyobuwangwa era byakomaawo obwakabaka si kwogera bwogezi ate obwakabaka olulangira bubeeranga kugamba nti lwe lubeera olusalo okutandikibwako obwakabaka nene tuddemu bakulu b'ebika abakulu abo baamasaza so obwakabaka omulangira si yabeera nti gwegubeera omusingi gwaki gw'obwakabaka obwakabaka ekyenjawulo kino kyendaba era kyentera nnyo okugamba bannange nga tunyumyamu ng'oli olulangira tutunulye obwakabaka obwasookawo n'obwakabaka muno bagamba obukola ki obuliwo mu kiseera kino nakugamba nti ebintu bingi obwakabaka mwe bwemuyita obwakabaka obuliwo kale katubiyite bwakabaka osina pulogulaamu nga bwenetambula sobola ekifaananyi okukiggyamu mu bantu bwe kye bamanyi nga tubiyite obwakabaka ebintu bingi byali badde bikolebwa mu bwakabaka bwa Buganda nga tekikwetaagisa genda mu bantu nti basoloozeemu ssente bwe twogera ku musingi obwakabaka bonna bonna nga weebuli ne kabaka affe nga mwali y'ayina okuyamba abantu be kabaka ddiza abantu be mu nkola ki nti nze ntunula nnyo bano bannaffe abajja bannaffe saawuddeemu kubanga mpuyo oluzungu lukola nnyo emmengo amatayi bagasiba oba omuntu okuwesa katikkiro munnamateeka kitegeeza oluzungu lulina okukolayo kasamulonda katikkiro nga munnamateeka yeye olita oluzungu luba lulina okukola kati nakugamba totuzza mabiga buli kintu kyonna kyonna buli atudde emmengo akulembeza ekintu kye tuyita ebyobuwangwa n'ennono era ngu byebiina okubeera ennono kyeki wakabaka no mpuliriza bulungi ennono kyeki ebyobuwangwa kiki
onze sing fene tuli bayivu nga oganti gundi roya gundi simayi yakola bwati gundi ina masters mu kino tukoyese ekintu kituyita obugunjufu nti obwakabaka bwenziza okuweereza bwetaaga ki obwakabaka bwa Scotland obwakabaka bwa Bungereza waliwo obwakabaka obwamaanyi nga bulina ne sente nga zitt tebalina ne kyebazikozesa nga buli kimu bakikola nekikola ki nekiggwayo bayimiriddewo ku kintu kye tuyita obusuulu naye gwozze emmengo oba muzze emmengo mugamba muli bayivu ne mujjawo kye bayita obusuulu njawu obusuulu ne obusuulu ekintu kino mbadde nsaba okiwedda kikandoza nga kuminkinyonyo kinyonyole tulabe ne wabeera Queen wa Bungereza akyayimiriddewo mu busuulu obujja buli myezi oba buli mwaka bwayimiriddeko kati gwe bw'ojja emmengo n'ojja wakasuulu kano akajja buli mwezi n'ojja wakasuulu akajja buli mwaka oba buli myezi mukaaga gunoteekawo ekyapa mu ngalo sente ezawamu zijje kanzije ozikozese eki ozimbe masengere n'enzigadde abantu abatulaba oba batuwuliriza balina kye baagala otegeera ensonga eno ogabye ekyapa kya myaka 49 oliyebase ku ttaka nga takuwaki takuwa kintu kyonna nkugambye n'obwakabaka bwe tutenda obwamaanyi obugagga buyimiriddewo ku busuulu tebateekangawo ekyapa ensente zino ezijjanga za busuulu zimalira ddala ddala okuba nti ziyimirizawo obwakabaka buli mwaka buli mwezi nga sente zikola ki so sigwe okuteekawo kyapa obeera nga gamba nti zikantunde ndaba ŋŋenda gwe kyogamba nti abaasooka bakasa obusuulu nga bwabeerangawo gwebwaŋŋamba nti wasolooza ettofaali n'ozimba masengere bulange mwotuula baagizimba bamala solooza ttofaali bulange ne masengere ekizimbe kyekisinga okubeera n'omutindo ogw'amaanyi of course bulange abagizimba bamala soloza ttofaali nedda oba bagizimbira ku busuulu omulembe gwa .com jokolinde omulembe gwa .com gukyuka twogera ku business bw'ogibala si bw'ogibala mu bwali bagibala wange abatuulaba baagala okutegeera ensonga gikuwa gibuuzisa leka nginnyonnyole nga toŋŋamba tulabe tetuwa kenya kikikuliddwa nkugambye nti bulange eyina ne wabeera byawundibwa mu bulange n'ebyakolebwa byonna abagizimba bamala tunda ttaka basinziranga ku busuulu bwe twogerako abazima Muteesa omutula kkooti kati bagita Muteesa tu ekyo ekizimba okiraba jajjaffe Muteesa amala tunda tusolooza ttofaali bakutunda ttaka opposite ekizimba ekyo kirimu UTL oba kyalimu UTL kimu nti zaali woofiisi zakyo bamala kusolooza ttofaali tebaakozesanga busuulu woofiisi za jajjange mwangu amanyi we ziri kati babuuza ani yatwala awali enfudo ezo woofiisi zaani awali enfudo zizemmengawo zizali woofiisi za jajjange mwangu si gavumenti si yatwala nkya tuli ku nsonga eno nkulu mmanyi nti abatulaba oba bannayuganda oba abaganda bagakuliza nkugambye nti ekintu ekyali ne Queen Scotland bonna bonna bakyali ku busuulu so sigamba nti ffe tutunde tudduke tugende bano balinanga bagamba leka ffe tutunde tukole ki akasuulu kaali sigaddewo tulina woofiisi obwo bwakabaka bulina obutale waliwo sente eziva mu butale nga zo za lisiiti gomanyi sente eyo ejja buli mwezi ejja buli munaku ejja buli mwezi ejja buli lwaki abantu bazimba amayumba okufuna renti oyo obusente ezijja buli mwezi kati gw'oŋŋamba nti mugundi ono yagenda ozimba muganzi lwazza oweekitiibwa fuuma katikkiro jebbi wa lusimbi yamala soloza ttofaali bandage nti yatunda ttaka bweriti okuzimba muganzi lwazza nkumanyedde ebizimbe nebyano bye baatandikiramu bali baatandika musingi gw'amasengere okoze finishingi nga naye nga waliwo ne kampuni zikuwadde amabaati waliwo njagala mmengerage lisiiti y'ebbaati oba kampuni zikola amabaati gezaatuwa amabaati kampuni zaatuwa langi kampuni zaleta seminti baseruma baleta seminti gwolwo gwe ŋŋamba nti nno okola ebintu bino nti nno kale tituganye enkulakulana nagambye ekintu kimu nze kyensiima ku kino nti okulima emmwanyi kyo weekiri naye n'olusisira lw'obulamu lw'ebyobulamu no lubateekawo tulusiima naye olutadde essingo mu mwezi gw'okuna ogenda duze mu gwokuna omwaka oguwedde ogujja ne gavumenti ya wakati naye bwe tuba tutunuulira abantu ba Kabaka kye baalikoze kye ki omukatuliki akulaga nti akulina mu kyaki n'ateekawo akabbo omukatuliki abakatuliki si bwe baali abanene nnyo okusinga obwakabaka
neba ina masomero ensambia ba ina malwaliro aba aha ensambia na kusoroza Kisubi hospital Kisubi secondary school ba ina masomero atende takale nali kuwako lizi na kasulu nokamua ndio mkatuli cha kulinda mutako bon kristayo na kulinda masinzizo na kulinda malwaliro na kulinda masomero na kulinda muzisetinale baga bwemanga ndi muyivunga nakatule mmengo nga manyinti ensi nyingi nyenye ziwera nga 15 ezina sete nga mpiti nga zino bwakabaka kanumbo bwakabaka bwa Scotland kanumbo bwa Bungereza kanumbo bwakabaka bwa Sweden bayina sete mpitirivu ntule na no bwakabaka bwanti ese nabo Buganda echa ina nga olo bana bakulu nga bana abasubuzi bo bajja kusubula Buganda eina amataka obwakabaka bwa fuina amataka ebikwa byafuna amataka amataka gemi nga baganda kati mulo biri wajajjange jemba emubango lwali kumayira abiri wakwa kati luli kuyikanya ndi kumayira bitu giye ko mayiro 10 muri tunze muri mazeo kanko jire ndi mayiro zali abitu giye ko mayiro 10 bwentu ane buno obwakabaka butugide ko bwensi za amanyi nzize kwewola sente nyagara milioni paundi bibiri milioni paundi endagano gyenkola namwe ngenda muzimpera mutamuz za granti oba mitendere ja granti tuziza miaka 10 nti sente zewe malo zifuna nenzire tanga bazimpa de nzoka kuteka ocho mpozi na government but government yabagana nteka ocho baita Buganda banka nengama kati Buganda banka yetaga chi abika abakuru bebika bayina amataka abantu bayina amataka obakabaka bayina amataka agatali mu bibuga Ngeza South Africa ndise Massey Ferguson tractor 15. Ndiyo mkuru we chika cha fumbi tractor zizi no 3. Esazali ya chagu tractor zizi no 5. Ndese tuwakita, ndese nyonyi enini nga wala banti umunendo kwa amini batu waga nyonyi ya vera ngenini nyobu muzita ya kago. Ezata mbuzange. Ezata mbuzange vilimi betoto wala nga mawanga ensi nyingi. Nga tu inawane ensige ya fije basi. No bwakabaka buchiwadde ensigo ya finansa ngwe ya kasoli eyomuyembe ebyawomanga ennyo nabo basazeo babitte tugoberere kawanda nenga no bwakabaka tufudde ku masige yaffe nansangwa nchakugira kwa nkwa ensonga zino kaswenti abana atulaba era batubuliriza bajja kwagala zitegeera bwe mmalo okuleeta ennyonyi nayo nga jese network transirese ntadde Buganda banka Nti ekika kyefumbi tekiina sente. Tugenda bawa sente zino muyina amataka gammwe okuva mu Buganda banka. Tuwagala okuba nti muyina ensuku muli makasoli buli kyetumanyi nti kigenda kati bagambye Dubai tokirigula dola bibiri. Kati ono w'ekika w'omuwadde tractor mu aba obadde tractor obawoze sente tebalina sente okuva mu Buganda banka. Balodizi oba bakulu b'ebika mawanga mu bwakabaka obulala nnyo bagaggana nnyo. Nti babeera ne foundation bateka ebika byateekawo emisingi. Ejikuzo bwaka bwaka bwezenzi kati ebikobi wadde twakita obagaye bali mama toke nti toke lino ngo omuntu ni wabira muntu wabulijonga badali minga wamuteka mu sente ni twakita ngo bazimugabira abantu amataka gali wonga tebana bakutundi wanga bagatundidwa etoke limugule ku dola 5 alirimi alifunye mu dola ki emitwalo nga 13 goli tunze dola 2 tubale nti litambulide dola 5 ekikumi kize mu nsawo y'obwakabaka Obose bolo sasula sente zino zokoze eki ngebika birima abantu balima obawoze sente ona alinya kunguddo akatale weekali otunze azisa sente za banka nolo otadde we chapa mu ngalo akasulu okajeewo ate ne kino ekyapa kyompadde kutaka lwa kabaka bwa Buganda onzikiriza ngene mu banka ez'abantu kinomu ate ne wole mu kite no uliriza ekintu kino kikulu Ompadde ekyapa kino tikyapa mu ngalo. Ate nga mino kobola gonyinyi katikino mpadde n'amagezi nti nzikizibwa ogenda okyewolerako. Kicyo? Liizi gye nkuwadde njikuwadde ku ttaka ly'obwakabaka bwa Buganda. Nagamba bano abantu batuddemu ngo bajja kusanyaawo. Statement eno nkulu giwulirize tuve mu katemba. Era mbadde nsaba ompe eddakiika nga tonnambuuza bintu. Eddakiika zino bannayuganda bakitegeera ekintu kino. Ompadde ekyapa mu ngalo. Nga ku ttaka ly'obwakabaka. Ninga tesendo zitutenga gwe wofi kubaga baganti wofisi ugundi Buganda Land Board teri anda bwa kabaka ya kabaka nga ye kabaka nga ye ate kabaka ya kolo waka ya kola mundi ye hendi kabaka ine take lilie tosobola kuna ti Buganda Land Board kitongole cha kabaka nga ye tekiri mu bwa kabaka bwa Buganda atenga kitunda takali ya bwa kabaka yawulo bwa kabaka ni kabaka
Kabaka yafune takye iririe nubwa kabaka nubwa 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 kati gubwa utunde takali obwa kabaka atengo itundia mchitongole cha kabaka anga ye kati okute chapa miaka anamu muendo chwade kutakali obwa kabaka atono guwe chwade muwada amagezi ntakilisi wano kwe ula ageze che ule lako nga guwe chmanyi timu Uganda chizimu nyaka tumutu kwe ula na nule chintu chi kwa baule lako sente nyingi nyo. Olwali agenda kulemera okusasula ettaka lino olwo ettaka ly'Obwakabaka nga kyagenza okwewola banka ya muntu buntu banka ya bitongole olwo ettaka lino lw'omuwaddeko liiza emyaka giragenda gugwakanamu omwenda ng'ate omuntu obuntu oba banka atwala dde ettaka ly'Obwakabaka kuba ekyapa ali mu kinunula olwo osaanyaawo bontinaga tebaweereza Bwakabaka bo bajja kunoonya byabwe basuubuzi badduke bagende kati bwe mwana tuddeyo ku pulojekiti zino nti Obwakabaka bwa Buganda obo Obwakabaka bonna bwali ngovudde ku makulu ebika mbadde tuwakita mbawoze senti batunda bye balinnye ne bazza mu banka muno n'abantu abulijjo musolo bawula abakola projecti nga zaabwe n'abantu abulijjisiga nti gobwa olise tractor zino nga bitugambye sponsoring oba oba yamba kubabika yamba kuba amasaza n'abantu abulijjo musolo kola kyobba yamba nina birangazza Obwakabaka ku mataka ge bwalina bwali badde ne projecti nga zaabwo ngabo zina kati kati nga chakute kama zino sente wozeula zimba kama somero ngage mwina ngage bazimbie mwina mwina masimu mwina kampuni za masimu mwina mwina magunya abatulaba abatulaba mwina zezo projects abatulaba mwina mwina omwenge mugwina abatulaba mwina ono mkuru yatu buza buza zena kugamba kujja ku TV kya mukino mbasi basabye era ba nedda mbasi ze kwikiriranya otaddewo amazi wegali otaddewo ngule otaddewo ketu otaddewo CBS za mirundi emeka ebiri otaddewo TV kati ngovudde ku masengire kiki bakoze kirala ati byebyo bachako nenda ko bibyo naliwo nga bagala CBS ne sente ze baateeka yo tuze kula buli mwezi nzimanyi awulya bulungi ekizibu kya Buganda gwe soko lindeko nnali badde nsoka kugusa mulamwa guli n'olyoko leta kino ekizibu kya Buganda mmere byabulamu na byanjigiriza abaana ba Buganda basomera miti abaana ba Buganda masomero gali mu bitundu eby'enjawulo kitukana na kawuka essomero nyini nyini ow'ekitiibwa lyayimiryako mayeganga asoloza ettofaali abaana nga pati ekitundu ekimu basomera miti tuuka eruweero bazimba akasomero ne kakoma wano ne bambusa emiti ne basereka essubi kati kubagamba nti okoze finishing ku masengere ng'osolozeza ettofaali ngokoze finishing ku masu na ku garment abazimba zimutesa wano abatandika misingi ya mutesa wano Royal University tebasoroza tofali tebatunda ttaka abatandika uzi rubiri SS mu rubiri tebatunda ttaka ekintu kino tuwaka dada tubuzabuza kati ngule webange maze myaka nge ebiri CBS maze myaka emeka era abantu abantu ameteemirimu anti CBS nedda ensonga si ya mirimu yatu kuyamba Buganda. Baziba nga projecti za Bwakabaka bwa Buganda. Nga ze zivamu sente zino. Obwakabaka ekintu kino kipapiddemu okuleta ebintu bino. Nkugambye nti Obwakabaka bwennyini nyini bwali badde ne famu nga za Bwakabaka. Obwakabaka bwali badde n'ensuku nga za Bwakabaka. Ewakabaka bwali bali ng'obuli nti bayuga kiikiwa wuli abano ba biyinzika. Gw'okuba kalango ka biyinzika. Nokuba kalango kalufika yuga chiki naye gwoli na amarundi yogota dewo nga gwe Obwakabaka bwate bwina chiuma nga dala chi chiuma we chiri mafamu go Obwakabaka nga bayina bime bisibe nyama yemekebe Obwakabaka bwali bade bwina amarundiro nga bayina bime bikubu muzigo Obwakabaka ito chukula kunga mati no mubisi guno ogulaba omubisi gwenji chigwenyine Obwakabaka bwade nga dwawe bonte bwina emizinga mitwale 5 nsi chi yagalo mubisi gwa Uganda guno guli origina ogwaffe nga bagenda tuyina enjuki ezaffe tuyina omubisi ogwaffe nga gwete gukyuka kugwa abalala noma nti n'ensi bweti tuyi Obwakabaka buyina emizinga egisukka mu miliyoni tusapulayinga omubisi gw'enjuki batugamba tutuna omubisi gw'enjuki mu nsi bweti Obwakabaka buyina amalundiro muno Obwakabaka obwakula bwabeeranga ne projekiti bwezityo Obwakabaka buyina amalundiro gw'enjuki tuyina ebyuma ebikuba ebisuna omubisi guno omuzigo tugutuna mu nsi mmeka Obwakabaka bwa Buganda tituyina abantu bafa abagenda malwaliro ga gavumenti abo buliwo kati
abaliwo kati nuba kabaka singa bubanti badde bulunde enkoko omuntu abere emulago nga yino mwade bunenga ne sende zigula kaunga zibula sende zigule ekyo kulya zibula obwakabaka bade bade bagati buli mwezi tugenda teka ngenkota za matuke 12 emulago tuteke enkota 12 ekiruddu tugaba amaji ndi kirudde funa tuwe 10 buli mwezi kimulago nefuna amaso amalalo goma yagali mbuganda chandi badongo bakabaka buyina amalundiro agenkoko agente age bisoro byonna nti nsiki ntente ya Uganda za Uganda nyama yazo nungi nyesi zaagala fika tujitukatu obaka nga project weziri mukuru mulangira musa nchadi tatuna bagenda kasuru nkuraze tweoze sente zino ekintu kino ekitalo lili ruddawa ruli South Sudan ana supplyinga yemerent UNICEF ne UN nze chichenkola kasoli mulimye kumataka gw'obwakabaka ebyuma ebikuba kasoli mbirina kasoli mulimye abantu balimye masaza abakulu b'ebika onalabye ebyagi bye bategedde waliyo busiga bya mukyala mbu we nawulidde bya mukyala obwakabaka bwali badde bwe n'ebyagi by'emmere ndio tawo li South Sudan li South Sudan katusoka tudonatinga bu donatinzi sen yenye eragenti obwakabaka bwa Buganda busa donating dakawunga kagenda Syria tani meka tani ya 50 akaunga kibale sekali kumutindo chiti katukula UNICEF tekukua senti okubanga tegu supply inga awali obuzibu je bigwa bitaraze je biba bibi ekibuzo cyange mulangira obwakabaka wa Buganda tebutandise jjo bubaddewo embera joyogerako abali emenga abali emenga abamu bakagenda yo abasoka yo bakola ki anti nkugambye mpuliriza kintu kino nkugambye nti bano ogenda tuza mu bitu aweddedda nkugambye nti abazimba bulangi mwe mutuula bakola ki bana abazze mutadde project oboli abalize batasobola kukola ki teka okirageza bano bakozeemu ko nedda botandika CBS emaze myaka emeka bucyanga CBS etandika kukola ngambye obagiggalira nategera sene mikazi balambika bulungi nti badde kola sende bwezi buli mwezi kati gwe CBS bucyanga tandika emyaka egisuka ne mu 15 bucyanga tandika zino kiki otaddewo gw'olaze masengere gy'okola finishing ngo sabye ne tofaali ongambye nti otaddewo kino kizimbe kyongedde ku mutisa loyo wano university aha okitaddewo ekizimbe ekyo bakisena mu ki mulondo mulondo kabaka alina kye bayita namulondo investment nga kampuni nga iye kati ne kino kiyinza okuba kyakabaka ayo mugambi ayina gye bayita namulondo investment ngamba kino mulondo nakyo kisobola okuba kyakabaka nga iye ekyo tukibuza nkugambye okiyise mulondo kabaka ayina namulondo investment mwemugwa zimuganzigwa za kati nkubuuziza bucyangazi project zingo zogerako ngule wali kike bayongeddeko nga n'olubiri lubakoleramu enkuuko olw'emmengo obulya bulungi olubiri olubeeramu emmotoka z'empaka buli kimu ne bbuloka muwangazi yalekako ze zikyaliko tiwali ya detaale yaka gwe bwobanga nga otunze ebintu bino otaddewo project zino ti CBS za bwakabaka kiki otaddewo otaddewo essomero nti essomero liirino obusomero bubuno mu masaza buli kasaza taddewo akasomero ka miliyo CBS omwezi sookola miliyoni ziwere ebitaano osinza kesi yaabwe ku musawo nga bwanga bugali gukola ki gutambula naye gwosazeemu nti no buli mwaka buli mwezi kale kola miliyoni 200 omwaka jemezi zijye 12 sente mmeka bucyange kwosazeemu n'ogamba nti buli mwaka obwakabaka wa Buganda bugenda zimba obusomero mu byalo nga buli kasomero ka miliyoni 15 mu bantu ba Buganda otaddewo n'ogamba nti yesi olusisira lw'obulamu nagambye nti olusisira lw'ebyobulamu kirungi kubanga bajjanjaba abantu b'ekitundu ekyo kati bwe kibanga omwaka oguwedde mwezi gwokuna baali singo bazzeeyo tebanaddayo nagambye nti ekizibu kya Buganda mmere ekizibu kya Buganda byabulamu nabyanjigiza abaana Buganda basomera miti emmere enjogeddeko engeri gyalibadde erimibwamu n'okuterekebwa obwakabaka bwali badde bukola buyamba abantu abali malwadde abatalina buyambi zisanyu babies home ziraba omukyala n'ayimirirawo n'akuŋŋanya abaana abasuliddwa ku nguudo abaana n'abakuŋŋanya obwakabaka bwali badde buyamba ku bakyala ng'abo nti aa sanyu babies home giraba eyambye abaana tulina olusuku luli musaza ly'ekyaggwe waliyo ennimiro ziri mu kyaggwe zigenda kuyambanga ku bitongole bino ebigenda biyamba abaana abo nabo ne bafuna sapooti abaana bali mu Buganda omuntu yenna ne wabeera ng'omwana abadde mutoolo ne wabeera ng'abadde mu Nyankole ne wabeera ng'abadde mu Kiga ne waba ng'abadde mu Nyoro oba Musuga oba Muteesa oba Mulango oba Mukaramoja naye ng'ali mu Buganda abeera mwana wa Buganda kituufu kakati kyenkulaga nti ekizibu kya Buganda si masengere kati ekoze
mwajiteka wu etudemu zizitivi zino na ye sente ziba mbine bitongole gwachumenti government kati oulia ndi government sente ziba zigiba njiwa government ye mengo government ya wakati sente ziba zigiba njiwa government ya wakati etuwa doko bumbia asatu etuwa doko bumbia abiri mubuna zira gawa.